Taata olwaleero kuwa matendo kusinza oli w'amaanyi. Erinnya ly'ogwe ly'amaanyi. Wansanga mu kiwonvu nga ntawa asina yadda ntasa. Ekisa n'obulokozi bye wansanza bibampa emirembe. Osaasa n'abatalina ssuubi yadde ng'ebbanga liyise ky'osala naye akijulira. Olina taata engeri gy'obikolamu, engeri gy'obikolamu. Wadde nange nga ngenda mu maaso abadde Katonda. Ekisa omulokozi kye yansanza kikyampa emirembe. Yadde ng'embeera y'akazigizigi muntu Mukama agabiriramu. Mu nnyanja emyufu bwe yajawula kyalaga maanyi. Jajja Bannange tulabiseeko jajja bannange naye buseerezi bannange nga nsanyuse kale nga nsanyuse okulaba abasinze zikwatebe tugende bannange Nyigo kyalaga maanyigo kayimbe nga bwensinza oli w'amaanyi ayi Katonda kubulire mu mawanga